bugwe mumbasa bana yabaka batani bali mukwetekero ka kulaira mm nako jetwa anweza kubaka Shamim Malende na atwage kitete kyagenda okwambala nenge jitigisemu yagameta genda kulinya genda kunonya ngoye ako saba na bawa bamutungire kiteteeyi kamubaka afa kijaga mula ako ngali mukiteteeyi omanya alinganze yafana kitawa alinganze Malende alina ngiri jageze mkaka nakavuka kamutambulirako tekatudde bali bize kagala kitundu kumusala gwe omanya akazi omufuna sente mutabuka akati omwangu iranga tanayingira parliament omanya kiri abo parliament bwate Judith babire bwe yayingira parliament tetwadda mu kumula abapaka nakati wama jebale ekintu kino kyokufuna sente mutu bebe ya chimayi mukazi kastazala za abata chechanga kama lendo hoyo kakana ndozo mubaka tugenda kumubeeranga atumugulabanga agenda okubanga agenda kudduka ate tujja kuba tumugobeera mpola mpola tugenda tulabe rugo ekirwa alonze alonze kale omanti Shamim ayinza okwechangira nayambala ekiteeteeyi kya yero eranze olukweye ebya bulijjo twambala ebya bulijjo ebya bulijjo Matiye wasinzidde ku kyo kumulonda. Ha, zino kala zizatera okwagala zino olumunga zibuzaabuza. Zaaka nnyo. Abali nozifunanga tunonji era katulwedde nate nabe mufunidde. Wedde yabadde akimanyite era balina okujja wano kukolesa. Bani agenda tuwerekerako kuba tulaba ekiteeteeyi otunga kyemuntu neŋŋamba omubaka ojja kuleeta ebizibu mu paalamenti wa ensonga zo zaaterera dda wabula bakiyita ki official videos n'ebifaananyi gwe gwe mulaba kwasa wekka naye abantu baagala okumanya omubaka waabwe waayimiridde balinde kwolwa olunaku nayenga abantu abalina okwerekera omubaka Shamim Malende ibanaonde babanje mitwala asatu mukumirambirida nabakadde tulinaboga tulina abantu bange mikwano mingi naye tugamata ekyo kyekyokwerekera alhamdulillah tunatusema tuli balamu abantu abanaberawo nga bagai basabye abantu basatu bakabaina okwerekera matujja okulonda munanga abantu tubereka tuleta okulonda oba nakasero bawa yonna eyo makindi yonna yonna bakugamba ekintu kimu kebeka mokya nti bannange omubaka wafonalebosagirinya embeera mbi analayira naffe era nga bwe yasaba era nabyo kinyonza okusaba nayuganda nditwongere okumuteeka mu ssaala agenda akuba ku matu mpolampola naye tukimanyi nti katonda nga ayagadde mawana bamusobozeza ajja kusobola okutabalinga baka Welcome to Rabi. Nera cho sumbuwa mbaka. Neka nkubuze gwe ya badena yoko mpi. Nga gwe tuwa londa ya limu dugavu. Sente zike doku wera. Na agwa mswimi ingi pool. Uliimba. Bwala bikanga.
n'okusinziira wali wadde omulala kuba mbadde manyi wano lighting saakifuddeko nnyo naye nagenzaa ku vidiyo ndabika alaika yafuna ku sente yafuna ka apartment kati averu waggulu mu ka apartment naabuka naagwa nga tankoze bulungi nekale naye naye yandisigaliddeyo eri Wai to maya nzo butakula maya baduga vwab te bakula ba parliament kalobwe nokubanga osmilinga buli sawa Kale amazali wa amalunji onakole glomaria mudagira wezemya katano weddu Hey.